Abakwatiddwa basangiddwa nga babaze ente ssatu erinnya mapoliisi gyebasuuzizza n'egitwalira nga waliwo n'ennyana gye yabadde bateekateeka okutwala nga namo poliisi gyebasuuzizza. Ennyama eno babadde bagipakidde mu mmotoka ya buyonjo kolona namba UAH 297B era nayo poliisi egiboye. Batumba obugaali, enkoko, embuzi, ente leero wano waafuuka lufula. Abantu babi nnyo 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 batubbirawo nnyo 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 nnyo. Nakati baakasalawo ente kumpi nga 7 oba 8. Abakwatiddwa kuliko Habat, Ayesiga ne Jamil Mugisha. Bano nga bakinjaje mu lufula y'okaleerwe mu Kampala. Wabula balaajanye nti mukama waabwe Bakira gwe bayita Haji Kavuma eyabaleese yadduse n'abulawo. Kalwere mu katale w'okolera oba? Mu lufula mu katale. Abadde nga ayita n'ente mu lufula ne tuzisala bungi nnyo n'atunda ng'era nga mmanyi nti tazimba. Naye gwe baakakwata walina Kavuma luli nga mufumita omusirikale kizo. Muno waakajjamu emirundu mingi. Mbubaine nanansi mbusimanyi n'omukadde. Gwe nanansi bazinonera mu kamotoka katono. Anti mbu. Oyaze. Enanansi bazinonera mu mayika. Baalamu obuveera. Anti wulira enanansi bangambye enanansi simanyi balina n'omukadde mulwadde. Kati omukadde yabadde mufuntu mumutwalira mu kaveera. Boogedde ng'ennyama eno ey'ente ze babba bwe bagitunda mu bbukya z'omukaleerwe e Bwaise, e Nabwero ne Kawempe. Abalunzi mu kitundu kye Kayunga bakaaba olw'obubbi obw'ebisolo obukutte wansi ne waggulu. Emyezi ebiri nga babba ente. Gavumenti etuyambe kugombaali ekitimbwa abubbi buyitiridde nnyo. Omuyiga gwatase ku ssaawa 8 ez'ekiro oluvannyuma lw'abatuuze b'e Bugoge okuba enduulu ng'ababbyeko embizzi wana b'akakiiko k'ekyalo bakubidde poliisi essimu era nayo teyabandadde n'esitukiramu omuyiggo ne guyinda era okukakana ng'embizzi n'enkoko ebizudde ate ente basanze ennyama, amaliba, ebyenda n'ebigere kubanga babadde bamaze okuzibaaga. Ono gwe babbye n'atugamba laba muwulire emmotoka. Kata ne tugenda nga tudduka amangu n'embiro nkubidde poliisi yaffe. Omuduumizi wa poliisi Kayunga Bobu Kagalula asibye abatuuze bulijjo okwanguwanga okutemya ku poliisi nga wagudde obuzibu n'agamba nti abakwate baakutwalibwa mu kkooti bavunaanibwe nga n'abalala bakyali obutaala bagenda kuyiggibwa. Bwe muwulira ababbi mukube enduulu n'omuto n'omukulu eno gwe mutukubira n'amasimu. Sobere nafa okwanukula mu bwangu bana abantu tubaziyiza okubanga bajja eno okutwala enkoza mu Sawulo w'okulira yakusakidde gula eno okulabukere TV.